Ateko akachiko aka United Nations Human Rights Commission kavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ku nsonga ey'okubuzaawo omukulu amanyiddwa nga Eric Mwesigwa, omukulu fenna gwe tujjukira nti bali bamwokya paasi. Era mu mbeera eyo akachiko kano katadde security kuniga okuvaayo ate mwatu ennyonnyole ekituufu ekyatuuse ku Eric Mwesigwa kwotadde nemukyaalawe oluvannyuma ate olwabatwala akachiko aka Uganda Human Rights Commission okuvaayo ne kagamba nti bagezezzaako baaccessinga batere baddemu bawe statement zaabwe ku nsonga egambibwa nti ate omukulu owa nupu Bobi Wine ate ya planninga olukwe olw'omakinga sure nti bamutulugunya olumala omutulugunya olwo bamuwe obukadde ataano. Akachiko kano anga kakulembeddwamu omwogezi wako kavuddeyo ne kagamba titwa trackinze omukulu Eric Mwesigwa ne mukyalawe naye ng'ate tetumanyi wa gye baddukidde, tetumanyi wa gye baatwaliddwa. Era nga twakozesezza sources ez'enjawulo ogezaako banyoonya naye nga mwatu tetubafuna. Era mu mbeera eyo ne kakonkuludinga nti bandiba ng'ate babuziddwawo. Jjukira ddiiro eno yali nzibu nnyo omukulu Eric nga tebannamu twala ku saidi za wali Embuya ku headquarters za Amajje okubanga awa obujulizi buno kitebeerezebwa kuba nti fenna twalaba omukulu ono yavaayo n'abaako bye yayogera muka audio note yagezaako okulaga nti abagezaako musenda omuluwaringa bamuwe ssente akyuse statement gye yakola nti aba security baali bamuwamba wabula agikyuse agiteeke ku kibiina ekya nupu. Naye bino byonna we byagwa butaka abantu we bagaana obikkiriza ate mwatu embeera y'okubuzibwawo n'etandika. Naye nga United Nations yo eyagala omwami ono ate mwatu producing bwe era nsetegeera ekituufu wa wali aleme kuba ng'ate yaddamu n'awambibwa nga abantu bayinza olowooza nti essaawa zino omukulu ono yadda ewuwe oba yawummulamuko naye nga ekituufu kiri nti baddamu ne bamubuzaawo ne bamuwamba. Ye tension essaawa zino eriwo n'ey'omukulu ono Eric Mwesigwa kwotadde ne mukyala we okuba ng'ate akachiko kano aka United Nations Human Rights kagala ate bafune justice ne protection mu mbeera gye balimu. Ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.